wamo kama tukusinzanga tukugulumizanga tukusamakitiwa ogulumizibwegwe katonda w'amagye otendezibwegwe katonda w'amawanga ayakola ebirabika n'ebitalabika nannyini ggulu ate nannyini buyinza ayaliwo era aliwo era agenda okubaawo amawanga gonna gwe gavunnamira bakabaka b'ensi gwe bayita mukama waabwe bapulezidenti b'amawanga gwe bayita boosi waabwe balooya gwe bayita kabaka waabwe abalamuzi gwe bayita boosi waabwe nannyini abo abali ku nsi abagagga kwe beesigamye ab'amaanyi bano n'amaanyi gaabwe ayaliwo era aliwo era agenda okubaawo katonda ekitiibwa kyaffe katonda future yaffe katonda amaanyi gaffe katonda obusobozi bwaffe katonda ekyokulya kyaffe nannyini buyinza bwonna nannyini busobozi bwonna omubeezi atabulawo mu kulaba ennaku oyo nga ge maanyi gaffe oyo ennyonta bwe beetulumya ge gabeera amazzi gaffe oyo gwe tunuulira bwebanga ebitusobera tutunuulira ye ayaliwo era aliwo era agenda okubaawo oyo ge maanyi gaffe taata w'abamulekwa bawa bannamwandu kitaffe ataggwawo omugaati gw'obulamu osaanidde ssebo osaanidde taata ogulumizibwe mukama otenderezebwe ssebo amanga gwe n'agatenga gwe tunasinzanga gwe taata tunagulumizanga gwe ssebo era kyekituleese mu kifo kino taata kwe kutendereza taata kwe kusinza taata kwe kussamu ekitiibwa era tumanyi nga wakati mu kukikola amaanyi go gakka mu makati gaffe amaanyi go gakka mu makati gaffe omwoyo gw'omutukuvu akka mu makati gaffe wakati mu kusinza kubanga kyawandiikibwa nti oli katonda atula wakati mu matendo g'abantu be oli katonda akka wakati mu matendo g'abantu be ayi mukama nakakanoka mu matendo g'abantu bo tumanyi nga bwokka taata abalwadde bawonyezebwa abasibe basumululwa abawambe bateebwa abazibe batunula bakiggala bawulira abaavu bagaggawazibwa aboonoonyi balokoka abasibe bateebwa abasiru bageziwazibwa ayi mukama taata oke makati gaffe ssebo oke makati gaffe ekiro kyalero oke makati gaffe enkya yalero osinkane abantu bo taata kyangu osinkane abantu bo beweetondera mu kifaananyi kyo beweetondera mu kifaananyi kyo endiga ez'omudondero lyo oke makati gaffe taata kyangu osinkane abantu bo abakaabo basirise abakaabo basirise abalwadde bawonye mukama abasibe basumulule abaweddemu essuubi bazzemu essuubi abeetaaga okuyamba bayambe abalina ebyetaago bisisinkane ayi mukama toli katonda alina ekigambo ekyali kikulimye tolina kyali kikulimye mukama tolina kiwali olemereddwa gwe nannyini kisa ajjudde okusaasira okungi ajjudde okusonyiwa okungi ajjudde okuyamba mukama taata gwe gwe twaniriza bw'obokka mu makati gaffe taata jangu osinkana abantu b'ekiro kino ekyaleero kubanga twazze kusisinkana gwe tetwaziridde katonda mulala tetwazze kusinkana katonda mulala twazze okusinkana gwe yakuwa katonda yatonda eggulu n'ensi kitaawe wa mukama waffe yesu kristo mukama w'amaanyi kitaffe ataggwaawo atalina kigambo likyali kikulemye ssebo ye gwe gwe twaniriza makati gaffe kyangu okume ku bantu bo taata kyangu osumulira abasibiddwa kyangu oyamba abeetaaga okuyamba kyangu osangula amaziga g'ababakaaba kyangu owonye abalwadde mukama kyangu oyamba abalina amabanja kyangu otaasa beetaaga okutaasibwa kyangu oddukirira beetaaga okuddukirirwa kyangu oyanukula essaala zaabo
bazitadde mu maaso go abalina ebyetaago taata ekiro kya leero sisinkana obulamu bw'omukazi sisinkana obulamu bw'omusajja sangula amaziga go yakaaba yambo yataliika ayamba taaso yataliika ataasa duukiriro yataliika duukirirwa kola ebyekitalo makkati gaffe taata onya abalwadde makkati gaffe osumulula abasibiddwa mukama oyamba abeetaaga okuyamba sumulula abaliko emiguwa omenye abali makomera bafulume yamba abali makomera bafulume omulabe batadde mukomera amakomera ag'obwavu amakomera ag'amabanja amakomera ag'obutafumbirwa amakomera ag'obutawasa amakomera ag'obutazaala amakomera ag'obusibe mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi ndagira mukadde kano ekibadde kyakwata mukazi gwe kitandika okutta ku ssaawa eno mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaaleesi kitandika okutta obulamu bwo kitandika okutta obulamu bwo kitandika okutta obulamu bwo tandika okuteebwa essaawa eno tandika okuwonyezebwa tandika okusumululwa ndagira emiguwa egikubaddeko gitandika okutuka ku ssaawa eno mu linnya lya Yesu ndagira buli ndwadde badde mubiri gwo etandika okufuluma ku ssaawa era na buli muzimu ogubadde gugisibyewo ogubadde gugiyambako ogubadde mabega w'endwadde kulagira muzimu gwe faayo tobulamu bw'abantu ba Katonda t'abaana ba Katonda kutudde emiguwa kyo kutudde enjegerezo kutudde ebikoligo byo kutudde enjegerezo ndagira buli lukyegere lukutuke ndagira buli lukyegere okutuka ndagira buli ekyakwata obulamu bwo ne bwe liba ddogo ne bwaba lubaale ne biba byakika ne biba biteega ne bibeera ebitambo ne baba rangi na buli ddogo lyonna eribadde lyopaletingira mu bulamu bwo ndiragira okufaayo ndiragira okutta ndagira emiguwa kyo okumenyekamenyeka ndagira emiguwa kyo okutukakutuka mu linnya erya Yesu teeka emikono waggulu teeka emikono waggulu ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wo nzija mu maaso g'ekiro kya leero kubanga ndajjiridde gwe nazze kusisinkana gwe ayi Mukama gwe obonyamba embeera yange siddayo nayo endwadde yange siddayo nayo obusibe bummaddeko siddayo nabwo buli ekyakwata obulamu bwange siddayo nakyo mu linnya lya Yesu mu Nazaaleesi ndagira buli ekyasiba obulamu bwange kitandika okutukakutuka kikutuke essaawa buli ekyakwata obulamu bwange oba bakisindika oba kyereeta kyokka kiragira essaawa eno taa obulamu bwange era mmenya endagaano zonna senakola ne Setaani nga ntegedde obanga sitegedde ze bankolera olwaleero zisazaamu sikyali kitundu kuzo era ndagira buli muzimu gwonna ogubadde mu bulamu bwange nga gwekwasa nti wakati wange nagwo waliwo endagaano olwaleero endagaano ngisazizaamu era ngulagira fuluma obulamu bwange fuluma eryange fuluma emirimu kyange fuluma amaka gange fuluma abaana bange fuluma ebirooto byange fuluma okwolesebwa kwange fuluma omubiri gwange fuluma ebirowoozo byange be Setaani ne bamalayika abo mu linnya erya Yesu genda
abonyezebwa, waliwo abali mu kuwona, waliwo abasumululwa, waliwo abateebwa, waliwo enzigi ezeggula, amawanga geggula, amakubo geggula. Ekisa kya Katonda kikka ky'oli mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Haleluya! Leka ekisa kya Katonda wonna w'oli kikwateko. Tola ekisa kya Katonda ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Sumululwa, wonyezebwa, na buli ekibadde mu bulamu nkiragira okufuluma, na buli ekibadde mu mabega w'okunyigirizibwako menya amaanyi gaakyo mu linnya lya Yesu. Nangidde okusumululwa ky'oli, wonyezebwa, teebwa ku ssaawa eno mu linnya lya Yesu. Teebwa, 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 teebwa. Ndagidde buli ekyakwata kikute mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Amaanyi ga Katonda gambala obulamu bwo. Nkutudde buli ekikubaddeko, nkutudde buli ekibadde kikunyigiriza, nemesiza buli ekibadde kikulemesa, kisigukuludde. Faayo obulamu bwe nangidde okuwonyezebwa, wonyezebwa. Sumululwa mu linnya lya Yesu, sumululwa mu linnya lya Yesu, sumululwa, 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 teebwa mu linnya lya Yesu. Amaanyi ga Katonda gakome ku bulamu bwo. Buli ekyakwata nkiragidde okutta. Faayo genda mu linnya lya Yesu. Buli ekyasiba obulamu bwo kikutudde ku ssaawa eno. Sepepepe posking triya baba. Teebwa, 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 teebwa. Faayo tomudiranga. Nangidde okusumulwa ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Nangidde okusumulwa, nangidde okusumulwa, nangidde okusumulwa, nangidde okusumulwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Maanyi ga Katonda gakomeko. Enjegere zo nzikutudde. Teebwa mu linnya lya Yesu. Nkutudde enjegere zo, nkutudde enjegere zo. Buli ekyakwata nkikutudde nkiragira taatata. Totumalira buli. Genda toddanga. Nangidde okuwonyezebwa. Ya shata papapo. Rotokoskin triab. Sumulwa. Ma rotokoskin. Peskin triababa. Teebwa, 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 teebwa. Buli ekyakwata obulamu bwo nkiragidde okutta. Nangidde okusumulwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Masatakrobakotobrakababa. Yambala ekisa kya Mukama, yambala ekitiibwa kya Katonda, yambala amafuta ga Katonda, yambala okusumulwa, yambala okuteebwa. Masatakrobakotobrakababa. Ya rotokoskintria. Yambala okusumulwa n'okuwonyezebwa ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Ekitiibwa kya Mukama kyambala obulamu bwo. Omukono gwa Katonda gwambala obulamu bwo. Amafuta ga Katonda gambala obulamu bwo. Okuwonyezebwa kwambala obulamu bwo. Okusumulwa kwambala obulamu bwo. Katonda aleka akukyalire. Amaanyi ga Katonda gakyalire obulamu bwo. Nangidde okusumulwa, nangidde okuteebwa kati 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 kati. Jatakrobakotobrakababa. Nangidde okuteebwa, teebwa, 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 teebwa. Enjegere zo nzikutudde, emiguwa kyo nzikutudde mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Nangidde ekisa kya Katonda kikomeko. Katonda akola ebyamagero abikole mu bulamu bwo. Sumulwa shatakra. Kutule emiguwa kyo, nkutule emiguwa kyo, nkutule emiguwa kyo. Masatakrobakotobrakababa. Mukama akukyalire, Mukama akukyalire. Ekisa kya Katonda kikukyalire. Zakrobakotobrakababa. Ekitiibwa kya Mukama kyambala obulamu bwo. Teebwa shatakrobakotobrikababa. Maurotokoskentrikababa. Leka ekisa kya Mukama kyambala obulamu bwo. Wabeerewo okuteebwa n'okusumululwa, wabeerewo okuwonyezebwa, wabeerewo okukyalirwa. Mukama akole ku nsonga yo, Mukama akole ku nsonga yo, Mukama akole ku nsonga zo, Mukama akole ku nsonga zo. Ziyapapapa. Mukama akole ku nsonga yo mu linnya lya Yesu. Mukyalire, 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 mukyalire Mukama. Mukyalire n'amaanyi go n'amafuta go n'ekisa kyo. Mukyalire, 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 mukyalire. Wabeerewo okukyala mu bulamu bwo okw'ekisa kya Katonda. Pasatarobo. Yambala ekisa ekyo, yambala ekisa ekyo, yambala ekisa ekyo. Teebwa, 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 teebwa. Buli kibadde kyakwata obulamu bwo nkifuludde. Nangidde okusumula kubeera ekyoli mu linnya lya Yesu. Rotokoskentriya baba. Ma rotokoskentriya baba.
Mauroto Koskintria, I Katakrababo, Mauroto Koskintria Baba, I Yantakrababo, Zaurada Bagotababo, Mauroto Koskintria Baba, make it a sound of the Bogo, Ziria Baba, Maurono Mondria Baba, Paskintria Baba. I declare you free, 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 I declare you free. Nkosumuru de mulinye lyansu. Mashata krabagabagababo. Mwamba sechisa. Wabere okusumula n'okwonyezebwa mu bulamu bwo. Mulinye lya Yesu Kristo mu Nazareth. Oh God, I give you all the glory. Wonna woli yimirira. Nangire ekisa ekipya mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Mukama akukyalire nga bw'atakukyalirangako. Mukama akukyalire nga bw'atakukyalirangako. Mukama akuviireyo nga bw'atakuviirangayoko. Mukama akola ebyekisa. Mukama akusumulule. Mukama yanukula okusabako kwonna kw'olina. Ekyo ky'osabira. Ekyo kyakuleese wano. Ekyo ky'osabira. Nangirira amafuta agakireeta mu linnya lya Yesu. Nangirira amafuta agaleta breakthrough, amafuta agaleta answers, amafuta agaleta ekyokuddamu. Nangirira ekisa ekipya. Nangirira favor ya Katonda ku bulamu bwo. Omukono gwa Katonda gutambule naawe. Ekitiibwa kya Katonda kikuwerekere. Buli w'onootambulira, buli w'onoogenda, enzigi zikwegulire, amakubo gakwegulire. Katonda akola ebyekisa, abikole mu bulamu bwo. Kubeera Yesu engalo nga nnyingi nnyo. Wabeereyo agandi haleluya. Mukama yeebazibwe nnyo. Mwebale okuyimirira n'omusajja wakana n'omukyala n'omukazi wa Katonda. Mwebale okuyimirira n'ekirooto kino. Ewaffe Bishop Robert Muga tamalaako mwaka nga tetumuyise. Buli mwaka tumuyita kubanga naffe twagala okutaapinga mu mugga ogwo. Hallelujah. Ogwita gwa kusaaga siruzi mugga mulamba. Ate nga Bayibuli egamba akkiriza nze emigga egy'amazzi amalamu girifuluma nga giva mu lubuto lwe. Mukama agulumizibwe. Lwaki togenda nange mu Bayibuli njogere ebigambo ebitono ennyo Katonda byampadde okwogerera wano olwaleero. Kubanga kye nazze okukola maze ebitundu 7.5 ku 10 maze okukikola. Kati Omwoyo Omutukuvu amanja 25%. Kati gwe gy'oba osuubira ebigendo gibeeramu mu linnya lya Yesu. Wali asobola okungambako nti amina? Babatumidde okuva mu Christianity Focus Center. Kama yebazibwe. Mami Cindy abatumidde ekitalo butalo. KTV ebatumidde nnyo. Ndeeta okulamusa okuva mu 93 Kingdom FM. Tunayogera ki ne tuleka ki? Bikula Bayibuli yo. Ekitabo kya Kuva. Essula ya 33. Olunyiriri lwa 12. Eyo Katonda gy'atadde ebigambo by'oteekeddwa okuwulira olwaleero. Kuva 33. Olunyiriri lwa 12. Lugamba bwe luti. Okuva 33. Olunyiriri lwa 12. Musa n'agamba Mukama nti laba ondagira nti twala abantu bano
naye ate n'otaŋŋanya kumanya bw'ontuma ewamu nange. But you have not let me know whom you will send me with. Naawe wayogera nti nkumanyi erinnya. Yet you have said, I know you by name. Era walaba ekisa mu maaso gange. And you have also found grace in my sight. Kale kaakano nkwegayiridde. Then right now I beseech you. Bwe mbanga nalaba ekisa mu maaso go. If I found grace in your sight, ondage amakubo go. show me your ways. Nange nkumanye. That I may know you. Ndyoke ndabe ekisa mu maaso go. That I may find grace in your sight. Era lowooza ng'eggwanga lino bantu bo. And know that this nation are your people. Mukama n'ayogera nti The Lord spoke and said, amaaso gange ganaagenda naawe. my face and presence shall go with you. Amaaso gange ganaagenda naawe. My presence shall go with you. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, Katonda ono gwe twakkiriza yeewuunyisa. that God we believe is amazing. Kampulireyo omuntu agamba nti amiina. Let someone say amen. Katonda ono gwe twakkiriza yeewuunyisa. The God that we believe is amazing. Omusaba kuwonyezebwa You ask for healing, n'akuwa eddwaliro. He gives you a hospital. Wangi? Yes. Wangi? Yeah. N'omusaba emmere You can ask for food. n'akuwa restaurant nga yo. And He gives you a full restaurant belonging to you. Omusaba ssente za transport You ask money for transportation. n'akuwa transport company. And He gives you a transportation company. Wali awulira? Is someone listening? N'omusaba ssente z'enviiri You ask money for the hair. n'akuwa saloni ku Kampala And Road. He gives you salon in Kampala. Katonda ono This God. obeera omusaba ssente za muzigo As you ask money to pay your rent, nga landiroodi akuli bubi agenda kugoba. the landlord wants to kick you out of the house. Katonda n'akuwa apartment God gives you an apartment. ate nga gobadde omusaba ssente za muzigo. Yet you wanted money for rent. Nyina y'abawulira baŋŋambeko nti amiina. Someone there, you say amen. Kaana yamusaba mwana. Hannah asked for a child. Ekyetaago kya Kaana kyali kya mwana. Her need was a baby child, a boy. Katonda teyamuwa mwana bwana. That Lord didn't give him a child alone. Yamuwa nnabbi agenda okuwandiika Bayibuli. He gave her a prophet who is going to rule the people. Nkusabira mukazi gwe. I pray for you, woman. Nkusabira musajja gwe. I pray for you, man. Katonda akubiseemu ekyo ky'obadde omusaba. Let God multiply whatever you've been asking for. Akusapurayizinge n'ekyamagero ky'otasabirangako mu linnya erya Yesu. Surprise you with a miracle you never asked for in the name of Jesus. Ngambye Katonda akusapurayizinge n'ekyamagero ky'otamusabangako. I say, let God surprise you with a miracle you don't ask for. Ani awulira ngambeko nti amiina. Someone say amen. Abaana ba Isirayiri baamusaba ennyama. The Israelites asked for meat. Naye olw'okuba baateekamu akasigiri kangi, But because they were so excited and there was so much pressure, yagibawa ne bayita ne mu nnyindo. He gave them meat. It was too much. Kamu kasigiri kangi nnyo. When you ask Him God, you don't really pressurize Him. Katonda ayinza okuwa ekyamagero ne kikukaluubirira. God may give you miracles. Manye abamu ku mmwe mbiteekamu akasigiri kangi. You know, some of you can be so excited and you pressurize God. Osaba Katonda omusajja n'omusaba omusajja, Katonda ajja kuwa omusajja gwe. You can ask your husband, God will give you money. Musa Moses, uliya kye yali asaba mu linnya olw'ekkumi n'essatu. listen, he asked with verse 13. Uliya olw'ekkumi n'essatu. Verse 13. Kale kaakano nkwegayiridde. Now I pray, Bwe mbanga nalaba ekisa mu maaso go, if I found grace in your sight, ondage amakubo go. show me now your way. Musa ayagala makubo. Moses wanted the way. Aganze ndage amakubo go. He said, show me your ways. Nze nyimirire ng'awo ku makubo go bw'oba oyitawo nkulabe. Then he studied your ways to see when you're passing by. Ayagala makubo. He wanted the ways. Ayagala Mukama w'ayita. He wanted to see where God passed. Agaye nti ondage amakubo go. He said, show me your way. Bwe mbanga nalaba ekisa mu maaso go. If I found grace in your sight, Ondage amakubo go. show me your way. Nkumanye That I may know you
Ndiyogenda ekisa mu maaso go. That I may find grace in your sight. Era jjukira n'okujjukira ndi abantu bano baggwanga lyo. And consider that this nation is your people. Wulira Katonda engeri gy'ayanukula mu nnyo 14. This is what God says in verse 14. Wulira 14 bw'agamba. Verse 14. Wulira bw'amuwa ky'atannasabira. Listen, he asked for, he gave him what he hadn't asked for. Wulira bw'amuwa ky'atannasabirako. He gave him what he hadn't asked for yet. And God said, my presence will go with you. My presence will go with you. The word presence comes from another word, present. Do you know what that means? Chiringa bongende wa President Museveni. N'otwalayo budget y'embagayo. N'omugasebo manyi ngenda kuwasa. Kati njagala otuweeyo kuleti za soda ne bwe ziba 20. Nanga ndi embaga ye egenda kubeera wadde. N'omuga nti 24 February. N'akuga ndi nja gibaako. Ate nga gw'obadde ononye soda. Nanga ndi egenda kubeera wa? N'oga tubadde lwena giteeka mu kyaki. Nanga ndi agikyuse egende ku Serena. Kubanga ngenda gibaako. When God promised his presence to go with you, do you know what that means? He has promised that he wants to go with you. Tagenda kuweereza buweereza maanyi ge. Tagenda kuweereza buweereza kitiibwa kye. Agambye presence. And his presence means that he himself will be there. In other words, he will be in attendance. Agambye ekyo kyogendamu kigenda kigendamu ffenna. Nina amawulire amalungi gy'oli. Guno omwaka 2023 Katonda ayagala genda naawe buli gy'onoolaga. Ani awulira ngambeko nti amiina. Mu buli kyogendamu weeteeketeeke mugenda kigendamu babiri. What a gift from God. Katonda okugamba nti yagenda naawe. Do you know what that means? Bw'ogenda n'omugagga mu restaurant. Wanji? Yes. Kitegeeza is going to take care of all the bills of the food that you're going to eat there. It means that Olingo bado musaba sente za mmere n'agamba okakasa tonnalya. Tugende ffenna. Weetegeeka okulya n'ebyo badde tosuubira. Obeera ng'alonze ekyapa mu mannya go. Kubanga kitegeeza nti kati sente wayise nazo olina sente. Bwe gundi teweetaaga bwetaazi kyamagero kuva wa Mukama. Weetaaga Katonda akola ebyamagero. Otandise okuzuukuka. Otandise okutegera kye ŋŋamba. Abamu mujje wa Katonda. Bambi ng'ononyeeyo kyamagero. Oyagala kyamagero. Oyagala kuwonyezebwa. Katonda nti sigenda kuwa buwi kyamagero. Nze akola ebyamagero ngenda kubeerera ddala naawe. Gamba nti Mukama ekyo kyenjagala ekyo. Simanyi oba omanyi ekyo kye kitegeeza okugenda ne Katonda. Simanyi oba omanyi kye kitegeeza. Simanyi oba omanyi kye kyenkana. Katonda n'akuwa promise nti kati buli kyogendamu tugenda kigendamu ffenna. Shadrach, Meshach ne Abednego
kabaka yabasuubiza nti agenda basuula mu kikoomi ky'omuliro. Mesaki ne Abedunego bateekwa okuba nga baasaba. Tewaliyo omulokole gwosobola kusuubiza nti ogenda mwokya mu nnaku 7 okuva kaakati n'addamu n'asuula mu buliri bwe. Ne bw'aba yanafuwa atya, ne bw'aba ebyokusaba yali abivaako dda, awo addamu n'asaba. N'omugamba nnaku 7 ngenda kusuula mu kikoomi ky'omuliro. N'addamu ne yeebaka mu nnyumba ye. Asaba ate bali olede basinganibwa basabi. Ne basaba essaala ne bagamba Mukama tuviireyo. Mukama wakana n'abawakana naffe. Andi muzimanyi essaala z'ekipentekooti. Essaala z'ekipentekooti muzimanyi. Kabaka ng'agambye agenda kusuula mu muliro. Omanyi ekika ky'essaala awo evaayo. Ayi Mukama mu linnya lya Yesu tumukuula, tumusimbula, tumutema. Ayi Mukama leka bw'anoonya enku zimubule. Bw'aba azifunye enkuba etonye ku lunaku olwo. Ku lunaku olwo alwale ekiddukano. Ozanyisa essaala z'ekipentekooti bakutema ne bakusimbula. Newulira ekyaliwo. Kabaka enku yazifuna. Wali osabiddeko ekintu ng'oyagala kibeere nga bw'oyagala n'okiringiza ng'ate baasinzira mu kamooli ne balengera ekikoomi nga kabaka enku yazifunye nga weeziri. Nga buli kaseera batikkula endala. Ate nga nkalu bulungi nnyo. Ate nga n'ekikoomi kyakaakira ennaku 7. Ate ne ku lunaku olw'omusanvu kabaka n'afuluma nga talina wamuluma. Kyali kikubaddeko ekyo. N'osabira ekintu naye n'olaba nga kikutte ekkubo ddala. N'otuuka n'okulowooza oba Katonda taliiyo, oba teyawulira, oba teyawulidde. Ne balowooza oba oli awo abaana abanona mu kkomera nga bazze okubakwata banaasanyalala emikono. Era kimanyi essaala nayo baagisaba. N'agamba Mukama bwe bajja wano tunona mu kkomera bazibe amaaso baleme tulaba. Bwe baba batulabye atukwatako asanyalala omukono. Ekkomero linaliggulawo n'abakwata n'omukono ne gutasanyala. Kyali kikutuuseeko ekyo ng'osaba essaala ng'oyagala birala naye ng'ate olaba birala. Nyina amawulire amalungi gy'oli. Sookoleko okuwanika, sookoleko okubivaako, sookoleko okusula mu ttawulo. Tekinnaggwa paka nga kiwedde. It is not over until it is over. Sookoleko okwogera amatankane. Toyogera byaswakaba. Leka kuvuma Katonda. Leka ga Mukama alabika ndese. Alabika ndoza tali nayo. Naye Mukama nga tukuweereza. Mukama kiki tutakoze? Nene tukusaba essaala n'otayanukula. Gamba neiba nsokoleko okwogera ebyaswakaba ojja kuswala. Ngambira neiba sookoleko okwogera ebyaswakaba ojja kuswalira bwereere.
Katonda obutakikolera ddala nga bwe wabadde okyagala tekitegeeza nti tagenda kukikola. Ani awulira ngambeko nti amiina? Kimu kye mmanyi ku Katonda, kimu kye muyizeeko mu myaka 37 gye mmaze nga ndi mulokole, bino wammanga mbiyize. Number 1, Katonda taleetebwako lugezigezi. Kingambire neighbor akulinaanye nti kendeeza olugezigezi lw'oku Katonda. Number 2, Katonda talagirirwa kkubo. Si muzibe, tamulagirira wanaayita. Bw'obanga oyagala okusaba ebintu byo, gwe saba kintu kyo ky'oyagala, naye tomulagirira ngeri yakukikolamu. Wali awulira? Waliwo lwe tusussa olugezigezi ne luyita we luteekeddwa okukoma. N'omugamba ayi Mukama, Mukama njagala ssente, kubanga ebbanja lino we lituuse, Mukama linsuseeko, ne nkwegayidde wiiki eno, Mukama mpe ssente $2,000,000, era nkwegayidde bw'oba ozireeta, kwata ku bwanika, kwata bwanika y'abaazimba. Gamba neiba nti awo oba oyise w'oteekeddwa okukoma. Gwe saba ssente naye tomulagirira nti gwateekwa kukozesa. Ayi Mukama, omwaka guno ndeetera omwami, naye bw'oba oleeta, leeta kabenge yennyini. Mukama leeta kabenge, kabenge musika, musembeza, abaaye, gwe watonda kabenge. Omanye emyaka gy'asigazza ku nsi. Kati bw'abanga agenda kufa mu May, gw'olina kalenda ya kabenge. Katonda oyinza omusaba kabenge n'ajjayo kalenda ya kabenge n'amukeberako ng'agenda kufa mu May. Kakati ate nga takwagaliza bwannamwandu, ate gwe weesibye ku kabenge. Ayi Mukama kabenge musika. Gamba Mukama nti mpa omwami, naye tobigattamu mannya. Katonda yamanyi ekisingako obulungi ku kyoyagala. Ani awulira ngambeko nti amiina? Kubanga y'okutegeera kwe kuli waggulu nnyo. Bayibuli egamba ffe tutegeerako bitundu butundu, tulagulako bitundu butundu. By'otamanyi bingi nnyo, ebikwekeddwa mu maaso go biyitirivu. Waliyo okumanya Katonda kwe yeesigaliza. Bannasayansi bafubye nnyo okutulaga nti nabo balina bye bamanyi. Basobola okubuulira nti enkya enkuba egenda kutonnya. Balina kati tekinologi akikebera. Basobola okubuulira omuyaga ndi gugenda kujja, nti n'omuzira gugenda gwa mungi. Naye waliwo kye batasobola kwogera. Tebasobola kubuulira nnyonyi egenda okugwa enkya. That is beyond them. Tebasobola kubuulira mmotoka egenda ggwa. Tebasobola kubuulira ni bodaboda gwegenda okutomera ku saa 6. Awo tebatuukawo. Balagulako bitundu butundu. Abaana b'abantu bamanyiko bitundu butundu. Waliyo Katonda amanyi byonna. Nambye waliyo Katonda amanyi byonna. Oyo omulekeranga chance. Bw'obanga osaba, omulekerangawo room okukola nga bw'ayagala. Kubanga ku nkomerero kyonna ky'agenda okukola kigenda kukusanyusa,
kigenda kusesa. It's going to make you laugh. Ani awulira ngambeko nti amiina. Someone said amen. Kyonna kyagenda okukola Whatever it's going to do, kigenda kuba ku lwa bulungi bwo. it's going to be for your good. Nolwekyo bw'oyitanga Katonda okujja, When you call God to come, bw'omuyitanga okujja, when you call him to come, ate tomulagirira mulyango mw'anaayita. don't direct him which door we should use. Ojja kugwira bwereere eddalu. You may go crazy. Ayi Mukama, That, oh Lord, bw'oba ojja as you come, ngera bwe nakuyise, I call you. yita mu guno omulyango Go ogwawa. through this door. Kati n'olyoka osiiba awo nga So you stand and wait for him. ne kapa bw'eyitawo olowooza nti alabika yeye. Even when the cat passes by, you think it is God. N'embwa bw'eyitawo ga nti oba Mukama The yayiseewo. dog passes, you think it is God. Katonda agenda kusurprising God will surprise you. nti ng'okyatunudde wano As you're looking here, agenda kuva eno emabega akukooneko. he's going to come from behind and tap you. Agenda halo. And he will say, Sebo. Okay, Mukama toyiseewa. And you say, Lord, where did you pass? Ajja gamba wenjagala. He will tell you wherever I want to. Wenjagala wempita. This is where I Kubanga nze Katonda. was and God. Nsobola okulirayo amina emu yokka. Sadraki, Mesaki ne Abedenego tebaamanyako Katonda kyagenda kukola. Didn't know what God was going to do. Thank God nti baali humble enough. They were so humble. Bw'owuliriza ensala yaabwe gye baasaba, When you hear their prayer, baalekamu allowance they gave God an allowance. ne balekera Katonda akole okwagala kwe. They gave God room to do his will. Era kabaka baamugamba, They told the king. kabaka baamugamba They told the king. nti Katonda Oh, gwe tuweereza God that we serve agenda tulokola mu mukono gwo, is going to deliver us out of your hand. naye ne bw'anaaba tatulokodde, But even if he doesn't deliver us, tegeera ayi kabaka know you, O king, nti ffe tetugenda kusinza kifaananyi ekyo kye wayimiriza. that we are not going to worship the idol you created. Kabaka n'ategeera ndi bano bamaliridde, The king knew his voice and determined. n'ategeka omuliro gwe, He prepared his fire, n'ategeka enkuuze, prepared the firewood, n'ategeka abanaabakwata. prepared the people to arrest them. Katonda yeewuunyisa. God is amazing. okakasa ensi nti guli gwali muliro gwennyini si gwa kusaaga. To prove to the Lord that the other fire was extremely so hot. Katonda yajjawo ruumu yonna eyalireetedde omuntu okukola argument ku nsonga eyo, okukuba empaka mu kibuga, gulabika tegwabadde muliro bulungi, gulabika gwali tegukyamuse, gulabika Katonda ezo empaka yaziggyirawo ddala. Omanyi kye yakola? Aba abakwata, aba abasiba emiguwa, abaagubasuulamu, ennimi z'omuliro zaabakomba nga balina bweru, nabo ne bafiirawo awo. To prove to the world that that fire was really hot, because people would be like, maybe the fire wasn't hot enough, no, it was a joke, it wasn't really hot. The people who captured his voice, they were burnt by the flames. You know- As they got these people. Nyina amawulire amalungi gy'oli. I have good news for you. Abeepankapanka ogukusuulamu Those who plan to throw you into the fire, gujja kubookya, gujja kutandikira ku bo. it shall begin with them. Ne bakwata abavubuka basatu They got the 3 young men, wangi yes, ne babasuula mu muliro. and threw them into the fire. Listen to this. What is a shame? At that point, Sawi, Sawi. baasaba kabaka aleme kufuna nku, They asked the king, let him not get firewood. They prayed. kabaka n'afuna ezimumala. The king got enough firewood. Ne basaba omuliro guleme kwaka, They prayed for the fire not to burn. ne guyaka. It burned. Ne basaba enkuba egutonnyemu, They prayed it to rain into the fire. tewali yadde enkuba eyatonnya. There was no rain that day. Ne basaba kabaka alwala ekiddukano, They asked the king, pray the king to get diarrhea. yakeera mulamu nnyo. He woke up alive and well. Ne basaba afiire mu buliri, They prayed that let him die in the bed. kabaka teyafa. The king didn't die. Nze mbuuza, I'm asking. ne ku ssaawa eyo osigala okkiriza nti Katonda akyaliyo, That time you still believe that God exists. era osigala okkiriza nti alina kyakyasobola okukola. You still believe he can do something even at that time. Ne babakwata They caught them, ne babasuula mu muliro. threw them into the fire. Katonda n'abuuza kabaka nti omaze Asked the king, are you done? omaze ky'obadde oyagala okukola? Are you done with whatever you want to do? Kati kankulage Now let me show you ti nze Katonda. that I am God. Wali awulira kye njogera? Is someone listening? Kankulage ndi nzaani? Let me prove to you that I'm God. Katonda osobola omugamba omuliro guveewo ne gutavaawo. You may ask God for the fire to go away and it doesn't go away. Waliwo tumusaba nti guveewo ne guvaawo. Sometimes we ask him for the fire to go and
goes away. naye olw'okuba ye katonda Because he's God, waliwo omugamba guveewo ne gutavaawo time to find out when he doesn't go away. n'agulekawo He leaves the fire, naye n'agumalamu amaanyi nga tegulina kye gusobola kukola. but he disempowers it and it can't do any harm to you. Ani awulira ngambeko nti amiina? Say amen. wali okitegeddeko nti waliyo abantu abalina siriimu Did you know that who have HIV/AIDS, naye nga bakamala n'emyaka 3 but they have spent 30 years with that disease? abatamulwalangako nga bali mu kufa bali mu kuggwawo Yet the healthy people are dying day and night. naye ng'oli amulina mu mubiri But not having the HIV in their body, talina kyamukola they have no impact. ayongera gejja akabi n'akakomeeri The road bigger, the body is nga increasing. talina na wamuluma They don't have any pain. nga siriimu yafuuka nga kabootongo HIV became like syphilis. ate nga gubadde omanyi nti bwe bulwadde obusembayo okubeera obubi. Yet you know this is a very disease. katonda siriimu n'atamuwonya So God has not healed an HIV, naye ate n'amumalamu amaanyi nti talimutta. but he disempowers it and he has not healed an individual having it. katonda ayinza okugaana okuggyawo omuliro God may not take away the fire. wangi Yes. kubanga ffe ekizibu kyaffe Because our problem tumanyi nti katonda asobola kukola ebyo byokka bye tumanyi is that we think God can only do what we know. era kyobulaba olwokole tubugassemu olugezigezi. That's why we brought a lot of familiarity in the salvation. katonda twamuteeka no mu bwongo bwaffe oyagala akole ebyo byokka by'otegeera You bless God upon your mind, so you want him to do only what you understand. oyagala akikole nga bw'oyogera You want him to do it how you speak it. oyagala akikole nga bwe wasaba You want him to do it your way. era omanyi nti bw'atakikolera ddala nga bwe wasaba And you know that if he doesn't do it as you pray, mbuolwo abeera takoze. so he won't have performed. katonda asobola obutakikolera ddala nga bwe wakisaba God may not perform it like you asked. n'akikola mu ngeri endala naye ng'ate akikoze nnyo. He does it in a way and even one amazing way bigger than even asked for. kyova olaba abantu abagezi Why the wise people, abantu abagezi the wise people, bwe baba basaba when they are praying, basaba nga mukama waffe yesu bwe yasaba. they pray like our Lord Jesus Christ prayed. yesu bwe yali mu lusuku e Gesusemeeni When Christ was in Gethsemane, the Garden of Gethsemane, yagamba bw'ati he said, taata Father, ekikompe kino if possible, leka kimpiteko let this cup pass away. obanga kiyinzika If it is possible, ekikompe kinveeko let this cup be taken away. naye singa nze bwe njagala Yet not as I will, singa nze bwe nkola ndya not according to my will, wabula leka okwagala kwo kukolebwe. but let your will be done. wali awulira ngambeko nti amiina. Someone say amen. sometimes katonda mulekerenga chansi okwagala kwe kwe kuba kukolebwa Or no, you give God a chance, let his will be done. kubanga mu kwagala kwa katonda temuli buyinike. Because in the will of God there is no sorrow. mu kwagala kwa katonda temulibeera mu disappointment. In the will of the Lord there is no disappointment. mu kwagala kwa katonda ogenda kufundikira nga gw'osanyuse. In the will of the Lord you shall be pleased in the end. ani awulira ngambeko nti amiina. Someone say amen. kubanga gwe amaaso go tegasobola kulaba byonna. Because your eyes can't see everything. abaakwata yusufu Those who arrested Joseph, nga bamuvunaana olwa feva gye yalina blaming him for the favor that was upon his life, baamusuula mu kinya. cast him into the pit. bwe baamala ne baba nga bamusonyiwa ne bamuggyayo As they had forgiven him, they took him out of the pit, ne bamwambulamu ekyambalo ky'amabala took off the coat of many colors, ne bakisalirako omusaayi they poured blood upon it, ne bakizaayo waka ne bagamba taata we took it to the father, they told him, ti ensolo enkambwe ezamulidde. a well-done one has killed your son. naye ye But him, ne bamuguza abasuubuzi abaali basuubula abaddu. they sold him to the people who were buying and selling slaves. kimu kye bataamanya, One thing they didn't know, kimu kye bataategeera nga bakikola, one thing they didn't understand as they did this, nti bamuyambye okufuna flight ey'obwereere ogenda e Egypt they had helped him get a free flight transportation to Egypt. gye yali agenda okufuukira prime minister. And he was going to become a prime minister. ekyo tebaakimanya. They didn't know that. free flight, Oh, no need for visa. visa. Visa nga teyeetaagisa. He didn't need the visa. embeera yamukwata n'emutwala. The situation carried him and took him. embeera yamutwala The situation took him, naye ng'emutwala gy'alifugira. but taking him to where he's going to reign. waliyo ebintu ebimu ebigenda okutwala Some things which are going to take you and lead you.
ng'abali eri ebbali bakukungubagirako The spectators may be mourning about you, nga balowooza nti owedde thinking you're finished, nga balowooza kati ofudde thinking you are dead. naye ng'ekikutwala What is taking you? mwana nga kikutwala gy'olifugira Taking you to where you want to rule. ani awulira ngambeko nti amiina Someone said amen. bwe baamutuusa mu katale When they took him to the marketplace, ne bamutunda mu owino ey'Egypt they sold him in the window of Egypt, nga bamutunda nga nkoko selling him like chicken. naye katonda ono yeewuunyisa God is amazing. era baamutunda wali mu sekisoni ey'abaddu abatali loko abaddu abagulibwako abantu abali loyo the royal one Potifaali waagula So they took him to the portion where they don't sell local peasant people where, but it is only royals, the king's officials, that's where they buy their slaves from. Potifaali n'ajja n'alamuza Yusufu Potiphar came and asked for the price of Joseph. n'agamba kano kammeka Said, how much is this young man? ne bakalamula They gave the price. Potifaali aga temusalako Potiphar said, can't you reduce the price? naye nga katono But he's so small. musaleeko Reduce the price. n'amala n'akasasula He paid for the boy. n'akatwala mu nnyumba ye Took him to his house. nga tategedde nti atutte mukama we Not knowing he had taken his master, his boss. teyamanya nti atutte omuntu gw'agenda okukubira saluti mu myaka si mingi okuva kaakati He didn't know he had taken someone who was going to salute a few years from then. teyamanya nti ali katikkiro gwagula He didn't know that he was like the prime minister. a future prime minister of the country Katikkiro w'eggwanga eryo agenda okujja. ye gwe yagula He's not that he bought. n'ateeka mu nnyumba ye Took him into his house. waliwo ebyakugula There are things which bought you. waliwo ebyakusuubula There are things which got you. waliwo ebyakutwala Some things took you away. olabika nga ayaggwa It's like you're finished, naye tonnaggwa but you're not yet finished. Receive it in the name of Jesus. gamba sinnaggwa bayibuli egamba The Bible says, eri abo abaagala katonda they that love the Lord, n'eri abo abatya katonda they that fear the Lord, ebintu byonna all things, ebintu byonna all things, ebintu byonna all things bibakolera olw'obulungi work together for their good. naddala abo abatambulira mu kuteesa kwa katonda Especially those who walk in the counsel of the Lord, abatambulira mu kwagala kwa katonda those who walk in the way and the will of the Lord. buli ekibavaako kibapushinga kibatwala katonda w'abeetaaga abantu abatambulira mu kuteesa kwa katonda tebabaako bisiraani Those who move in the purpose of the Lord don't have curses upon them. gwe nekyolabanga ekisiraani gy'ali To you, what appears like a curse, kiba kimutwala mu desitini ye it is sending them to their destiny. kiba kimutwala katonda gye yamutegekera It is sending them where God has prepared for them. ninayo abantu abasobola okugamba nti amiina potifaali n'asubula mukama we nga tategedde Potiphar bought his boss unknowingly. wangi okimanyi nti ezo ennyumba z'opangisaako You know the houses you're renting. wangi Yes. okimanyi nti oyo landiroodi w'oyo You know that landlord of yours. asobola okufuuka tenanti wo mu myaka 10 okuva kaakati And because you take 2 years from now, it is possible. era bwabanga okubanja omugane gundi manja mpola What is the man you tell me, please relax, don't overdemand yourself. kubanga ate nange nja kugumiikirizanga Because I will also be patient with you. kyetwogerako kipya Is it you? What is it? obanga kyaliyo ewa Yusufu Because it happened to Joseph. lwaki tekibeerayo ewuwo Why won't it happen to you also? njogera nga asaaga Speaking jokingly, naye oli ewunya ng'oyimployinga boosi wo but you'll be amazed when you employ your boss. Yusufu yayimployinga boosi we Joseph employed his boss. naye we yayita tewaali wangu But the way there wasn't easy. awo abasinga obungi ate we tutayagala That's why most of us don't desire, we don't desire that way. tudduka mangu We run quickly. tudduka mangu ne tuva mu mukono gwa mukama We run away quickly from the hand of the Lord. katonda ne bw'aba akyakukamula If nobody is still squeezing you, odduka you run away.
munyumirwa nnyo okudduka You enjoy running away. gwa Katonda chance Give God a chance akukolemu kyakwetaagamu. to do something He wants to see in you. Wangi Yes, ngambye ndya I say, gwa Katonda chance give God a chance akukolemu kyakwetaagamu. to do what He wants in you, in your life. Buli azimba ennyumba Everyone that builds a house ayagala ttafaali lyayidde. wants a burnt brick. Si bwe kiri? Yes. Tewali ayagala kuzimbisa bikonwa. No one wants to use these unburnt bricks. Buli azimba ennyumba gange njagala eryo erimyufu eryo. Whoever builds a house wants that red brick. Naye tolowooza nti lyamyuka, teryamyuka nseko, lyamyuka muliro. Red because of the fire, not by jokes. Wangi Yes. buli gwe weegomba alina we yayita. Everyone you admire, they pass through somewhere. Ettaffaali eryo erimyufu lyolaba weegomba nga liraga lyozimbise, omuliro gwe gwalimyusa baalyokya. The red brick you want to use was burnt by fire because of the fire. Baalikola batya? They burnt it. Baaliteeka ku ttanuulu They placed it upon a ne hill balikumamu omuliro. and placed fire within that hill. Bwe baaliteera ku ttanuulu lyali lya kala ya bulaaka, It was black by the time it was being burnt. agamu gaba ga brown, Some of them are brown. ne baliteeka ku muliro, They placed it on fire. ne bakoleeza omuliro. They set the fire. Omuliro we gwamalira When the fire was burning at the end, nga lifuuse limyufu. it became red. Bwe baaliteera ku muliro When they placed it on the fire, liba ligula ssente endala. it was another price. We liviira ku muliro But when it comes out of the fire, nga ligula ssente endala. it is also another price. Kale singa okitegedde ekyo, ogwo omuliro gw'oyitamu olwaleero, ebyo by'oyitamu olwaleero bikwongerako value mu linnya erya Yesu. Bikufuula ow'ebbeeyi buli lunaku. Ani awulira? Ngambye ebyo by'oyitamu olwaleero bikwongerako value It is adding value. era bikufuula ow'ebbeeyi buli lunaku, They make you more expensive every day kubanga biri mu kugeza CV yo. because they are increasing and enriching your CV. Amina, Amen. amina. Amen. Ettaffaali eryewala omuliro Which avoids fire ne liva ku ttanuulu ne ligwa and it leaves that hill and it falls down. ne liga nze maama nze sijja kwokebwa, Saying, no, I want to be burnt. ne liva ku ttanuulu ne ligwa. And it falls off the hill. Mu Luganda baliyita kikonwa. In Luganda it is called unburnt. In English, unburnt. Ebikonwa bizimba toyireeti zokka ez'omu kyalo, Unburnt bricks only, and they are used to build toilets in the villages n'ebiyungu by'omu kyalo. and the kitchens in the villages. Ngambira nebba ndi weegendeze tofuukanga ekikonwa. Telling you that please don't become an unburnt brick. Abantu ab'obuvunaanyizibwa tebazimbisa bikonwa, Responsible people don't use such bricks. naye lino eryagumiikiriza omuliro But the one which endured the fire, olisiŋŋana lyazimba nnyumba ya kabaka, you find it building the houses of the kings. nga ne kabaka kwe yeesigama. That is where the king is. Ebyo byo What you went through today, Katonda abimanyiiko. God is aware of them. Lwaki abiganyiza bibeewo? Why has permitted them to happen? Byongera valiyo buli lunaku olukya. They add value upon you every day. Ani awulira? Someone said amen. Tafaali gwe, You brick, tafaali gwe, you brick. omuliro gw'oyitamu The fire went through. gukwongerako valiyo buli lunaku olukya. Adding value upon you each and every day. Nabagambye I told you. eri abo abatambulira mu kwagala kwa Katonda tebaliiko bisiraani, tebaba na bisiraani. They that move with the promises of the Lord, they don't have any curses upon them. Abadde agenda okuzimba toyireeti z'oku The kyalo one was going to build toilets in the villages. nga beemuyenga be banneetaaga, The younger people will require and buy me. nga nzimba z'abagagga. I'll be building the houses of the rich. Teeka omukono waggulu ga nti ayi Mukama, Raise up your hands, say, Lord, mpa amagezi, give me the wisdom. ebintu bino mbirabe nga bw'obiraba. That I see things like you see. Mpa amagezi, Give me the wisdom. nneme kuyombera ku buli kintu. That I may not quarrel every situation. Teeka nsi omukono. Put your hands down.
olaba otya Yusufu singa yagenda ng'akaaba. Imagine Joseph went crying. Baganda bange bandiddemu olukwe Brothers have betrayed me. bantutte They have taken me. kakati nzuno ndi mu katale Now in the marketplace. kakati Potifali wuno yanguze. Potiphar has bought me. Yusufu Joseph, buli ddaala lye yatuukangako every level that he attained, yamanyanga nti ayongera okusemberera ekitiibwa Mukama kye yamutegekera. knew that he was getting closer to the glory that God had prepared for him. Wali awulira ngambeko nti amiina? Someone said amen. Omanyi lwaki? You know why? Yusufu yali agenda mu lubiri Joseph was going to the palace. naye yamanya mu lubiri tumala gatuukayo. But he knew you can't just go to the palace easily. Number one, Which is okay. olubiri luli Misiri, The palace is in Egypt. teruli waabwe eri gye bamuzaala. It is not in his home area. Nolwekyo kyetaagisaawo abantu So it needs people abanaamutunda, who will sell him. abamuguze Those who have bought him bamutwale e Misiri gy'alifugira. should take him to Egypt where he will rule. Ekyo ye takiraba nga kisiraani. He didn't see that as a curse. Tulina abalokole olwaliro. Bishop Mugga. Bishop Mugga. Tulina ekika ky'abalokole olwaleero. We have a selection of Christians today. Buli ekibabaako balaba kikolimu. Whatever happens to them, they see a curse. Obulamu bwabwe bwonna bujjudde bikolimu. Their life is full of curses. Buli kantu konna akatatambudde nga bwe baagala. Everything which goes not like they desire. Kikolimo, kikolimo, kikolimo. It's a curse. Buli kintu kyonna kikolimo. Everything is a curse. Bane twogere amazima. People, let us speak here. Let's speak the truth. Singa Yusufu yali wakonsideringa bikolimo ebimutuuseeko yalirabye nga bimeka. If Joseph was to consider them as curses, how many will he have seen? Baganda bw'okukyawa obukyayi, Your brothers will hate you. ekyo bw'oba osazeewo okukiraba ng'ekikolimo kiba kikolimo. If you want to say that the curse is a curse, Okusuula mu kinnya, throwing you to the pit, ekyo kyalibadde kikolimo. that is another curse. Okutwala e Misiri ne bakutunda, Sending you to Egypt. ekyo ab'omulembe guno nabo baalirabye ekikolimo. The people of today would have seen a curse. Okutwala okukola houseboy mu nnyumba ya Potifali, Taking you to the house of Potiphar. ab'omulembe guno ekyo nakyo baalirabye ekikolimo. The people of today would consider that as a curse. Muka Potifali okwefuulira The wife of Potiphar to betray you, ng'ayagala kulyawo, or she wants you for herself. ate n'amala n'akuwaayiriza Then she accuses nti you gwe obadde omukwata. that she wanted to rape her. Ekyo nakyo neiba oyo gwolaba awo yalirabyewo ekikolimo awo. Your neighbor would have called that a curse. Oyo neiba gwolaba awo yalirabyewo ekikolimo. Your neighbor would have seen that as a curse. Era yalibadde anoonya nnabbi akimenya. They would look for the prophet to break it. Baganda bamukyawa yalirabye rejection. His brothers, him would call it spirit of rejection. Olitegera ddi nti ebintu ebimu Katonda yabibeeramu. When we know that some things are orchestrated by God, Olimanya ddi nti ebimu by'oyita ebikolimo Katonda abeera akyekwesemu nga kyakoleramu ng'alina waakutwala. when we know that some things that we consider as curses is God behind them taking you somewhere. Oliraba ddi Mukama n'oba nga tolaba mizimu gyokka, nga tolaba Setaani yekka, naye gwe buli kintu kyonna gw'olaba Setaani, olaba mizimu, olaba bikolimo, oliraba ddi omukisa? When will you see a blessing? Every time you see curses, demons, spirits, can't spirits. When will you see the blessing? Oliraba ddi Mukama? When will you see the Lord? Gwe buli kyolaba olaba Setaani, Whatever you see the devil in it. kubanga tekitunudde nga bw'oyagala, n'olwekyo oyo Setaani. Because it is not like you desire, it is the devil. Mu buli kyonna ekyatuuka ku Yusufu, Whatever that happened to Joseph, ye yalabanga Mukama. he saw the Lord. Baganda bamukyawa, His brothers hating him, talaba rejection, didn't see rejection, talaba kikolimo, didn't see a curse. ye awalaba Mukama. He saw the Lord. Bwe bamutunda, When he sold him, alaba Mukama. saw the Lord. Mukama abakozesezza. The Lord has used them. Bw'atuuka ewa Potifali, They went to Potiphar's house, n'alya ku mmere ya Potifali, ate the food of Potiphar, n'akolebwa houseboy, did the houseboy work, n'ajjukira remembered nti naye kye yaloota that his dream si kyekyo. wasn't that. Kirooto kyagamba kufuuka prime minister, The dream was for him to become a prime minister, ate kati ndi houseboy. but he was now a houseboy. N'amanya nti Mukama agenda kuteekawo embeera He knew the Lord was going to bring a situation egenda okunzija wano. to bring him out of that place. Sometimes Katonda ayinza okukozesa muka Potifali The Lord may use Potiphar's wife n'ateekawo embeera to bring a situation n'akuwaayiriza ekiwaayirizo ekinene and accuse you such a big accuse osobole okugenda w'olaga, that you may go where you have to go, osobole okugenda mu kkomera. that you may go to the prison. Lwaki? Why?
kubanga abagenda okwogerako ewa Potifaali toyina walala wakubasanga okujjako mu kkomera. Because those who are going to set up the king, you can't find them anywhere apart from the prison. Abagenda okugamba Potifaali nti waliwo omusajja gwe twalaba twamusisinkana, omusajja oli tavunula birooto awenna enyambwa, toyina wala gy'ogenda basanga. Bali ludda wa? Siwulira, bali ludda wa? Those people are only found in the prison. Kati gwe mbuuza, kati bakasuka mu kkomero olaba Setaani olaba Katonda? When they throw in the prison, you see God or the people. Muliza naye bakune nti olaba wani mizimu Mukama, olaba mizimu awo olaba Mukama. Or you see the Lord. Awo wani gwolaba awo? Who do you see? Mukama, Setaani? The Lord or demons? Awo ye Yusufu tiyalabawo muzimu n'ogwo. Joseph didn't see any demon in that. Muka Potifaali bwe yamutwaza mu kkomera, When Potiphar's wife caused him to go to prison, ye yalaba Mukama. he saw the Lord. N'agamba wano walabika Mukama wanneetaaga. Saying, it seems God wants me here. Lwaki? Why? Wano connection entwala ewaddako erabika eri mu kkomera. Because the connection to my next level seems to be in the prison. Kwata neyiba ku mutwe mugambe lekera okulaba ng'emizimu buli kintu. Touch your neighbors and tell them, stop seeing demons in every situation. Era bwe yali mu kkomera When he was in the prison, yali kuulu nnyo, he was so good. nga n'omuluma terimuluma, He wasn't even being nga ne peyini y'ekkomera tagiwulira, He wasn't feeling the pain of the prison. nga ye abali mu kkomera bavunula ebirooto byabwe. He was interpreting the dreams of those in the prison. Wangi Yes. abali mu kkomera bakola atya? He was interpreting the dreams of those in the prison. Bavunula ebirooto byabwe. Interpreting their dreams. Abajjanga nga balina ebizibu basabira. Those who came with problems, he prayed for them. Ali mu kkomera terimuluma. In the prison, he wasn't being affected. Gwe baleeta mu kkomera gw'asabira. When they bring someone in prison, he prays for them. Olw'okuba yali mature enough. Because he was mature enough. Abamu be yasabiranga, Those that he prayed for, abamu be yavunulanga ebirooto. some whose dreams were interpreted, Mwana wange nga bafuluma ne bagenda. they would get out of the prison and go out. Era ye teyazimba mutima. He never felt jealous. Bw'oba muto mu mwoyo, If you're young in the spirit bw'obeera Mukama tobitegeera, and you don't understand things of God, awo nawe ozimbirawo omutima. you can be jealous of that. Nga gw'oli mu kkomera, You're in prison, ate nga bavunula be bafuluma. you interpret people's dreams and they get out. Bavunule, Interpret their dreams. vunula ebirooto byabwe. Interpret their dreams. Baleke bafulume. Let them get out. Omanyi lwaki? You know why? Abamu ku bafuluma Some of those getting out bagenze kukola mulimu gwa busenero. have gone to do the work of the chief. Bagen- Tebalina byamaanyi bye bagenze kukola. They have nothing much that they're going to do outside. Bagenze kuweereza kabaka butunda. They are going to give the king juice. Tebalina nnyo kye bagenze kufuuka. They are not going to be anything big. Tebakweraliikiriza nnyo. Don't worry about them. Baleke bafulume. Let them get out. Vunula ebirooto byabwe bafulume. Interpret their dreams to get out. Ngambye bavunule bafulume. I say interpret their dreams, let them get out. Mwongerereko ssente agule tikiti agenda kata talina nnyo gy'alaga. Give them more money to go to Qatar. They're not going far. Leka kubuzimba muti mugenzi kuwandya nze nalinda zeewa muwe muteekereko top-up agende Kuwait akole. Stop being jealous. Give them more money to go to Kuwait and work. Kubanga ate ggwe gy'olaga walabika wanene okusinga Kuwait. Yes, when you're going to place here and Kuwait, Ani awulira ngambeko nti amiina. someone say amen. Vunula ebirooto by'abalala. Interpret their dreams. Muyambe afumbirwe. Help them get married. Musondere ku mbaga ye muteereko. Give money for their wedding. Leka ganze nali nfumbiddwa. Don't say, have I gotten married yet? Nga nzikuwa ntya. How can I support you? Aha, nga nzikuwa ntya. How can I give you the money? Muvunula ekirooto kye. Interpret their dreams. Muleke afulume mu kkomera. Let them get out of our prison. Kubanga ate ggwe lw'olifuluma. Because when you get out, Olufuluma olwo lugenda kubeera lunene nnyo. getting out will be so significant and big. Nsobola okuwulira yagamba nti amiina. Someone say amen. Yusufu bwe yafuluma When Joseph got out, teyafuluma agenda kukola bwa house boy. he didn't get out to be a house for someone else. Yafuluma agenda kufuuka prime minister. He went out to become a prime minister. Bonna abaamusooka okufuluma n'afuuka mukama waabwe. Those who got out earlier, he became their master. Ne Potifali yamugula mu katale yakyewuunya. Even Potiphar who bought him in the market was amazed. Kubanga bakeera ku makya ne balangirira He got out one morning and they announced nti omwami oyo that that gentleman, kabaka amulonze okubeera prime minister. the king has chosen him to become the prime minister. Potifali nabuzaaliwa yenna. But he said, which one? Bamuga nti ono yali akola ewuwo. He said, the one was working in your house, Ayali house boy. the house boy. Nti era bw'oba omusanze mu lukuuba awo When you find him in the corridor,
bamugezi oba oyagala okusigala ng'oli mulamu You as if you want to remain alive. mukubire saluti nga nnene nnyo Salute him very well. gwe gundi gwe Yes. otegera bye njogera You understand what I'm saying? abaakugula Those who bought you tebaategera kye baagula didn't know what they bought. bagenda kukubira saluti mu linnya lya yesu Salute in the name of Jesus. byenjogero bitegeera Are you understand what I'm saying? naye ekyo nga kinaabaawo But for that to happen, nga mmaliriza as I finish, nga mmaliriza ekyo nga kinaabaawo for that to happen, kitwala omusajja it takes a man oba omukazi or a woman asobola okulaba katonda mu buli mbeera who can see God in every situation. navudde eri ku sadraki mesaki ne abuduneego I began to share that Moses and Abednego, okuba nti bakutwala mu kikome kya muliro that they are taking you to the furnace of fire. tekitegeeza nti kati awo setaani yawangudde It doesn't mean that the devil has defeated you. zibula amaaso go Open up your eyes. mu kikoomi ky'omuliro The furnace of fire. waliyo mukama akulinze The Lord is waiting for you in that furnace. waliyo ani There is the Lord waiting for you. katonda ono yeewuunyisa God is so amazing. bw'olaba nga tajjeewo omuliro It's that when you see him not taking you the fire, wangi yes, aba agenda gulekawo that means he's going to leave it. bagukusuulemu They throw you into it, naye nga tegwokya but it won't burn you. nga tegulina kye gusobola kukola It will have no effect on you. katonda kye yakola What God did omuliro teyaguggyaawo didn't take away the fire. naye yaddira sadraki mesaki n'abuduneego God showed the Moses and Abednego, n'akyusa emibiri gyabwe changed their bodies, n'abambaza divine fireproof and dressed them with fireproof Katonda. emibiri gyabwe nga tegikyajja muliro Their bodies couldn't be burnt by fire anymore. oba wano waliwo awulira bye njogera Someone listen what I'm saying. katonda tagenda kukola bintu nga bw'obyagala buli kaseera God is not going to do things like you want every time. naye ajja kufundikira ng'akufudde muwanguzi In the end, you will make it over. nkiddemu Let's say that again. tagenda bikola nga bw'oyagala He's not going to do it your way, naye ajja kufundikira ng'akoze kyoyagala but in the end, you will do what you want. omuliro tagugyeewo He hasn't taken out the fire, wabula ayingidde mu mubiri gwa sadraki mesaki n'abuduneego but at the center of the body of Shadrach, Meshach, and Abednego, n'agukonvaatinga and he converted it. ne gubeera omubiri omulala ogutamala gasiirira muliro It has become the body which can't be burnt by fire. naye katonda yennyini The God himself n'abalindira eri mu muliro waited for them in the fire. abalindiddewa He waited for them in the fire. katonda ali luddawa God was in the fire. bagenda okutuuka mu muliro When they reached in the fire, katonda nga bagamba obwedda mbalindidde wano God was like, I've been waiting for you. muli mutya muli mutya How are you? ne bamulamusaako nga bali naye mu muliro They greeted him in the fire. ne balaba katonda nga bali mu muliro They saw God in the fire. ate ng'ebweru baabadde tebamulaba Yet they were not seeing him outside there. waliwo tagenda kulaba katonda ebweru eri Sometimes we don't see God outside there. nga bw'oba oyagala omulaba But when you want to see him, olina kukkiriza n'oyingira gy'ali you have to allow to enter the fire. ebweru Outside, teyaliiyo he wasn't there. yabalindira wa He waited for them mu muliro in the fire. mu muliro In the fire. omuliro n'agumalamu amaanyi He disempowered the fire. bagenda okuddamu okubalaba By the time they saw them again, nga bali mu muliro batambula they were walking in the fire, bayimbira muka singing. bazina bayimba They are singing. kabaka nabaganiza okujja olabe They told the king, come and see. bano basajja betwasuddemu girabika misambwa These men sent their spirits. twasuddemu basatu We threw in 3 men. kati basatu bali mu kutambula naye nga balina n'omusajja owookuna The 3 are walking, but there is the 4th one. balina munnaabwe bali mu bana They have a colleague prayer. kabaka naga temusiriwala The king said, don't be foolish. n'ajja neyetegereza He came and looked closely. n'atandika okubabala He began to count. omu 1, babiri 2, basatu 3, bana 4. n'abuuza mwasuddemu bameka Asked, how many people did you ne cast? bamugamba babadde aba They said there were 3. naye oluyingidde muli But when they entered there, waliwo owookuna abeegaseeko there is a 4th man who was joining them. oyo owookuna The 4th man
toli mulaba ng'oli bweru wa kikoomi kya muliro. Yakulindira wali wakati mu muliro gy'asiŋŋaanibwa. N'alyoka agumalamu amaanyi. Abali ebweru nga balowooza gukuli bubi nnyo, naye nga gwagulimu wakati n'oguwulira tokyaguwulira. Oba omukubira engalo zikube nga zinoga. Agambye Musa, my presence will go with you. I believe he told these three younger guys the same thing. But my presence will go with you in the furnace of fire. What he was meaning, Yagenda nammwe mu muliro. I'll go with you through the fire ndabe amaanyi g'omuliro gye ganaava. to see where the power of the fire will come from. Ndabe gye gajja obuyinza obubookya. To see where it gets the authority to burn you. Nkusabira mu 2023 I pray for you 2023. mu buli kyogendamu, Whatever you're going into, mu buli kyogendamu, whatever you're going into, Katonda agende naawe. let's go through. Mu buli kyoyingiramu, Katonda agende naawe. Guno omwaka buli kyogendamu, genda ne Katonda. Tambula ne Katonda. Tomuleka bbali, tomwerabira, tomuvaako, tosaba birala. Nga tonasaba birala byonna, gamba Mukama nti kino kye ŋŋendamu, Mukama kkiriza ŋŋende naawe. Genda naye ng'ofumbirwa, genda naye mu bizinensi, genda naye mu buweereza, genda naye buli kyogendamu. Guno omwaka tambula naye, tewali kigenda kusobola mu linnya lya Yesu. Tewali kiri kusobola mu linnya lya Yesu. Bw'obanga oyise naye, Mukama bampeera omukisa.